zobusembeziwa omwana amwababuuza ko kakala mukalabye teke no mukolo ate mune bakulabeko kakala keeko bawubireko bagambe hai ngonyize buzibu ki nze twonse sazungira muli genda genda ojirofaanana kitaawo genda nayina okuzaala n'omwana nga talina waakufaanana olemwa bring haba ajja mulogo where are you located ku format kimolo baby hey ekyo kyana kirina ekyo ejo ng'otya eddogo bana okwerinda sibuta oyo asiya okay bw'aba asobola okuloga yandibadde yeesookerako neyeeroga pakala anti mulenzi alina okufaanana taata we bannange omwana naye no n'ekirala How are you beauty launch? Shila, ndoza gwe Shila. Dugavo zaala omweyagalidde. Nze nali simanyi nti okuzaala omwana omuddugavu. Omuzaala omweyagalidde. I admire your dressing code. Thank you mukwano. Oh, ate nzaala omwana omuddugavu mwagaza ati. Daddy we nno simweru n'akamubanga. Abamu mwali mumulabyeko yadde kati namukwese naye. Simwe munakam febeeru nate nga obweru bwaffe era kala nfuyire amuganye amuvulula n'amuzayina. Thank you for pinning it. Thank you Hayat, how are you my dear? How are you? Let me hope you're doing fine. Gala ya daddy nene nyo sijagala nakam sijagala wee. Thank you my love. Thank you Oliru no mukazi banange. No ugole no wumpuba. Bismillah. Thank you my dear. Thank you. Mawata pinga blessing. Ndia kutapinga lumwe bisira. Those number is that. Young. My personal number. Anonya itao.